singa mga ne mga manti abakazi bwebali nya levo bate no kuleka abasajja bebabade nabo mu bisera byo bya haso ani baba zoleya zoleya. Of course it's true and a bit common eri abakyala, but not true to every lady, and it's not common every, it's common but it's not true everywhere. Omukyala uno Shamim Malende avuddeyo ne yeebaza bbaawe olw'okumuzaamu amaanyi. Boyfriend we si waakabi nga ye, naye nga mu hasozi baalinga bonna ng'ono yakatandika obwalooya ng'era atoba to make sure afuuka ow'amaanyi. Waayita mmeka Shamim ng'ajja mu nnuupu ng'avuganya agenda okumaliriza ng'ayita wangudde Kaluka Nnuupu, omwana omuwala Shamim Malende ng'akalwa maze okuba ng'akalya mu lo, era bwe twogerera eyali boyfriend we ne bikyukamu nga takyali just girlfriend wa Shamim Malende, wabula ne bikyukamu ng'afuuse nga girlfriend takyali Shamim Malende, wabula kati ng'akifuuse MP elect. Era bw'ati avuddeyo n'atugamba nti when you have strongholds you keep fighting, but you know all political prisoners shall finally be free. Ndi omuvubuka ono amuyambye ennyo okumuzaamu amaanyi, okumusapootinga mu ngeri gye bagezaako okuba nga balwanirira okuggyayo aba prisoners ba NUP. Era n'agamba nti munanga amaanyi gonna gonna genkozesa okuteekamu amaanyi n'okufayita to make sure banafe abali mu kkomera bavaayo. Bino byonna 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 binyambiddwako omulenzi oyo boyfriend okulabika nti ensonga asobola okuba ng'azigusa. Era bw'ati omwana omuwala ono Shamim Malende bw'atyo basobodde okuba nga yevaayo ne yeebaza boyfriend oyo. Ono yafuuka MP era kati yalinnya level. It's either ino kubanga yalinnyisa bawa mujje ku level wali amuteeke wasigadde oba si kyekyo amuleke wansi. Naye munnange sofa takyuse labu esigadde weere kitegeeza nti omukwano balina gwa ddala tegwali abigambo nakweyiya. So labu weri y'amaanyi bangi bamutunuliza eriiso kubanga yakikubamu kuba kati sewe Shamim wetwogerera agenda kwafuna miliyoni asatu asatu buli mwezi sebo nga togaseeko bidala okitegedde asatu agenda kuba weegali. Sako ebisigadde awo muganda wange ekigenda okubeera wali. Era kati omuvubuka ono yafuuka boyfriend wa Honarebo Shamim Malende akasente we kali nemuleta muvudde mutamulekeredde basigadde bamuloza n'abakazi bena muyigire ku ono nti bwe olinnya linnya Lebo omwami ogwo balina wali mu haso tomuvanga munnyo, just mulinnyisa omuze ku ddala w'omwagala ate era bwesigale ng'etambula ebintu bire nga biri kiriya. Musooka nga muyimba akayimbako n'omulenzi likodi era butida kana ko kujja fene nga mwekube ensigo omuntu olemu kumuvanga mubo kitegeera. So kale nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.